Hope Shifah ngono yakola program eya wewunyise omwagalwawo Akiguddeko. Nga tetunaba kubeera nga tugakuwa mukwano soko likinge, lekawo bakabwawo mu comment section ate era bw'oba tonaba kuba nti no subscribinga ku YouTube channel yaffe kikole. Katuwona w'osinza okuba nti no toba twagala okubuuzaako mu ngeri ey'enjawulo munnange. Hope Shifah amunange ngono yakola program eya wewunyise omwagalwawo yagenze nabako ba surprising wabulanga je byawunzikidde nga maziga amerere ebintu note byamutambulidde bulungi. Katubere mukwano nga tukuwa video eno osobola okuba nti no nawe obyerabirako aliwa sebo sokolile anti salongo a na salongo anti nkunyonyola kwa kano sokolile anti oli kale kati agenda bijjako ye wanje Ndadensi, chino chirabo cha salongo nenalo. Kale, salongo soko, nalongo ita salongo. Salongo soko. Aneda katusoke tu nyonyole. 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 Eyo nga tuvudde tugenzeko ewa president w'ekibiina kya National Unity Platform Robert Kyagulanyi Ssentamu aka Bobi Wine olunaku olwaleero yeegasse ku TikTok mukwano gwange omulungi era nga akoze challenge ez'enjawulo abadde n'abaana be bonna era nga challenge esoosewo mu ddiiro ebadde yakuba nti nno abaana bano batambulanga abaganda bwe bityo nno bwe bibadde muno ne mwe mubadde Suubi, Solomoni, abaana ba Bobi Wine bonna bonna abeetabye mu challenge eno era nga buli alemererwa okuba nti natambula ng'Omuganda babadde bamuyira amazi. Katubere nga tubikuwa. Hello TikTokers, this is Bobi Wine and I'm here with my family. Now this is my very first TikTok. Njagala enebere challenge. Wotubulira egwani, amanya gabazadde bo, bajajjawo biki tambula ng'Omuganda ne wewedira. Any hesitation, slowing down. Mazi. Okay? Tugende. Okay? Okay. And start. Zena magembe shalom narunkuma. Tata wange Kyagulanyi Ssentamu atudde magere muchadondo. Jaja wange Jackson Wellington Ssentamu. Eva seka nani mugomba. Jaja wange Yosefu Wayakira Ssentamu. Eva sechi ekanalemu. Sorry, I can't have them. Jaja Angomla, yes, Cherry Ssentamu, ever say, actually, no. Yeah. Okay, now, Suubi, I'm going to guide you, okay? Because you're younger. But you make a mistake, you hesitate, you forget, I swear I'm going to shower you. Okay? Kaka Titanica, Iguani, to the camera. My name is Suubi. Muluganda. Oh. Yeah. Gwani. Nyanya gange Suubi na kai shine. Mwala wani. Mwala ya chabe ya ni Ssentamu Robert. Ewa. Magede. Mm-hmm. Uri muzukulu wani. Muzukulu wa. And the challenge continues. Your turn. Yenze Kyagulanyi Ssekayi Solomon Kampala Galien Kanawa Mutabani wa Kyagulanyi Ssentamu Atude Emtala Magere Muchadondo Muzukulu wa Jackson Wellington Ssentamu Ekanoni Mugomba Muzukulu wa Yosefu Walakira Ebubule mu maokota
muzukulu wa Sitere Center mu Echebe Mukana Bulema. Muzukulu wa Chicha Munyoro Esenge Mubusiro. Muzukulu wa Kamalabyo na Mumazi wa Banja Salongo Kaida Esenge Mubusiro. Muzukulu wa Nabembezi na Wanjovu Esenge Mubusiro. Muzukulu wa Kumilia Mpisi Esenge Mubusiro. Mba Musigalia Sekaiba Esenge Mubusiro. Jebigweledde munange nga Solomon ye muwanguzi wa challenge eno. Katudemu tubere nga tukuwa a video ya Solomon. And the challenge continues. Your turn. Yenze chagulanyi sekai Solomon Kampala gali nkanawa. Mutabani wa chagulanyi sentamu. Atude emtala magere mchadondo. Muzukulu wa Jackson Wellington sentamu. Ekanoni Mugomba. Muzukulu wa Yosefu Walakira Ebubule Mumaokota. Muzukulu wa Sitere Center mu Echebe Mukana Bulema. Muzukulu wa Chicha Munyoro Esenge Mubusiro. Muzukulu wa Kamalabyo na Mumazi wa Banja Salongo Kaida Esenge Mubusiro. Muzukulu wa Nabembezi na Wanjovu Esenge Mubusiro. Muzukulu wa Kumilia Mpisi Esenge Mubusiro. Mba Musigalia Sekaiba Esenge Mubusiro. Bwe bitu bibadde emagere na yetu kujikiza nti mukwano alike nga video zaffe ate era leka obubaka bwawo mu comment section tujja kubeera nga tubusoma eri gwe atannaba kuba nti no subscribe nga mukwano akikole kati tukkirize tubeere nga tubuzaako ku Kagudde Charis Jenny Nakabeja ate era twagala okubuuzaako ku Darat Media kwosa Kanyike Kanyike Shafik mwe bale kubeera nti no mikwano gyaffe mulaba amawulire gaffe katugendeko ew'omuyimbi Apass munange bamusabidde essaala naye ekyewuunyisa ono babadde bamusabira ate ng'akutte n'ennyondo nekireka bangi nga beebuuza bannange ennyondo ate Apass abadde ajagaza ki webale kulaba amawulire gaffe eno news spark channel tewerabira kulaba kinga atera okulekawo baka wawo mu comment section kwosa n'okusubscribinga eri gwe atanaba kuba nti no okikola atewerabira n'okunyiga akadeka notification bw'oba okanyize baba bakutegeeza buli lwe tuba tutaddeyo amawulire beera bulungi weeraba.